Bwado Zephania Seninde awanja gide government okwe lugudo luve chitezo kuda mchiti. Nga chocha ukendeza kumwendo kwa bachara bafira makubo nga bagendo kuzala. Orwebi nya sako ni mfufu. Mubanga, egena kutanika kuro lugudo nungiki enterele. Netu wa sabeza kwe rutuse, bombo. Kunga kujua kuyamba ambulance za kunga ziko alaba wa dene wa nabati gena kukuna helikopter ya ambulance. Evi anja une batu yambe chikore. Ateche ketu wakalo kuyamba. Bobo gendo bombo kubanga kivaina lini etazira kota. Zephania binabitegeza abakungu okuva mu ofisi ya president wamu ne yafisa national chairman nga bakulembeddwamu Dr. Chikome Ruth bano bategeezezza nga bagenda okutuusa omulanga guno eri president oluguudo n'olusobola okukolebwa mwe mugenda okuva abantu batuuke mu byenfuna one bagenda kuba balamu ekyokubiri okugenda kugaba emirimu wano ikyokusatu gimbombe ekyesingako awo yeriwa mama wadala balira beeyamye okukola ekisoboka okulaba nga president ajja okuggulawo eddwaliro lino mu butongole omutandisa eddwaliro lino Julia Migadde alambudde ku mikwe bagenda okujjanja omuli okukalirira ensigo wamu n'okutendeka abasawo ku mitendo egy'enjawulo nga batendekeddwa abasawo okuva mu mawanga g'ebweru ono era alambudde kyamuwaliriza okutandika eddwaliro lino era nga bwe tumala okutraininga bad medical doctors aba batamanyi ku screening abakyala cervical cancer tuwa training ili miyake hiviti. Kumero ya training, tuwa wabuli equipment hiyo naje betaga to carry on the job. Ukusawolo gena maso na china ukuchanja wabachala. Mugandi jigenda kuwele za benda angamu. Yoro Afrika, kwa hivyo jigenda kuchanja mingwa tehambwe. Kukini kukariri lesi ku, kwa hivyo kwa hivyo mkutia, hivyo mituma. Mutufu nana wa hivyo kwa hivyo mituma. Tugende India, Mwane tukenda jini ngaba na abana metuja baga demi kima ngatwe tabulesi ni sawo wano.